Mikono gyange abalungi olunaku lwa 2 ennaku z'omwezi 18 omwezi gwa 2 omwaka 2025 nkwaniriza natera amacha g'olwaleero ku peji yaffe eno weebale kwefiiriza dakiika zino 2 buli lunaku okulaba ng'otandika n'okumanya okulaba ng'otandika n'okuyigirizibwa ebikwatagana ku bulamu bwo ate era twongere okwetegekera oba okutegeka emibiri gyaffe okulwanyisa endwadde. Amanya gange nze Kimbowa Richard nga ndi musawo mukugu mu kusoma mu kunoonyereza n'okusomesa abantu ku ndwadde n'engeri gye bayinza okuzeetangiramu mu ngeri y'enjawulo era ndi mukugu mu kukozesa ekyuma ekya nuclear medicine mu kukebera endwadde mu bantu okuziraba ne stage kwe ziri ate olwo abasawo bammwe ne bongera okuzitereeza. Ebirala byenkola nyumirwa nnyo omupiira ndi referee wa mupiira ndi taata era nga nzikiriza nti mu kusomesa kuno okw'enjawulo nina obusobozi okwogiwaza oba okwongera okuwa amaanyi okukola okusalawo okutuufu ku bikwatagana n'obulamu bwo. Wiiki eno twatandise seri yaffe oba omusomo gwaffe gwe twatuumye my pregnancy journey from conception to delivery, oba olugendo lwange olw'olubuto okuva w'ofunidde olubuto paka w'ozaalidde era nga tutunuulira ebintu eby'enjawulo. Kunaku olwajjo twatunulidde topic eyitibwa preconception health mwe twayigidde ebintu eby'enjawulo ku ngeri gye tuyinza okweteekateekamu okulaba nga twetegekera olubuto luno. Olunaku olwaleero tugenda ku topic yaffe ey'okubiri oba omulamu ogw'okubiri kye tuyise emotional readiness. We want to see some of the things that are emotional that will tell us if we are ready to become pregnant or you're not ready to become pregnant. Many of you women are either ready for pregnancy or you're not ready for pregnancy. So we want to look at this. We want to answer the questions that so many people have been asking me. How do you know you're ready for pregnancy? How do you know you're not ready for pregnancy? But if you're here and you didn't watch yesterday's episode, I kindly ask you to pause here, go back and watch that episode, and then come back and we continue. But also in the same way, if you're here for the very first time, you've not yet subscribed, I kindly ask you to subscribe to this YouTube channel. Let us make the numbers grow to make sure we spread this good news of health to all corners of the world. I welcome you once again, and I'll give you a few minutes for you to go back and review yesterday's video, and when you're done, please come back and we continue with today's video. Thank you. Maze banga deninga interacting oba njogera n'abakyala ab'enjawulo abeetegekera okufuna embuto, naye abakyala bangi emirundi egisinga bambuuzanga ekintu ekyo, musawo otegeera ku ki nti you're emotionally ready to become pregnant. Ebbanga limaze nga nkola mu ddwaliro e Mulagaawo nga nsikaninga abakyala ab'enjawulo, bakyala bangi abafuna embuto bambi nga tebaali ready, ebirowoozo byabwe oba obwongo bwabwe tebwali ready funa mbuto zino. So I thought it very wise to include this topic of the day, emotional readiness. How do you know that you're emotionally ready to become pregnant? How do you know that you're emotionally not ready to become pregnant? Because pregnancy is a state. It is a challenging state to this mother. It comes along with a lot of joy, a lot of happiness, a lot of anxiety, but also some challenges to this mother. Some of them are physical, some of them are mental. So it is really very important to assess if this mother is emotionally ready for this pregnancy. Olubuto oba okufuna olubuto kintu kireeta essanyu, kireeta ebintu bingi mu maka gaffe, era kireeta ebintu bingi mu bulamu bw'ono omukyala agenda okufuna olubuto. So kya mugaso nnyo okwebuuza oba okufinding out oba omukyala n'agenda okufuna olubuto, ebirowoozo bye n'embeera ze n'obwongo bwe buli ready okufuna olubuto. So tugenda kuddamu ekibuuzo nti ntegeera ntya nti ndi ready okufuna olubuto.
Ekisookera ddala, emotional readiness refers to a mental state where a person feels psychologically ready to undergo the significant life changes and responsibilities that are going to come with pregnancy and parenthood. Emotional readiness oba okubeera nga obwongo bwo bwetegefu ofuna olubuto kitegeeza okubeera mu mbeera ng'ebirowoozo byo n'omubiri gwo mweteefuteefu okuyita mu nkyukakyuka z'ogenda oyitamu ez'obulamu mu kiseera w'ogenda okubeerera olubuto, era nga ebirowoozo byo n'omubiri gwo byeteefuteefu okufuuka omuzadde. Abantu bangi baba ready okuyita mu process y'okufuna olubuto, naye ate ng'obwongo bwabwe tebuli ready kubeera bazadde. Yes, many women are emotionally ready to go through the period of pregnancy, but a few of them actually are mentally ready or psychologically ready for the responsibilities that are going to come with being a parent or with parenthood. So this has led to issues of early child neglect. A mother gives birth to a child very well, but they don't want to breastfeed the child. These are capable women you see give birth to a baby, and they are not willing to breastfeed in public. They feel ashamed. They have no medical condition, but they can never breastfeed their children. They hate their child. They don't want to be attached to this newborn baby. The issue comes here, emotional readiness. Was this lady really ready to go through pregnancy and to have a baby and become a parent? Like I said, many women are ready to go through pregnancy, but they are not ready to be mothers. So, waliwo enjawulo wakati w'omukyalo okubeera ready okuyita mu process y'olubuto oba emyezi omwenda egy'olubuto n'okubeera ready okufuuka maama. Abakyala bangi olwa pressure ze balina nti tazaala, sayidi y'omwami egamba yajja tulira mmere nakujjuza tooyi, naaba ng'awaliriziddwa okufuna olubuto era ng'alwetegekedde n'aluyitamu naye nga tali ready kubeera maama. Beba abakyala betusanze ng'azadde omwana ayagala musuula kasasiro, azadde omwana tayagala kumuyonsa, tayagala na kujjayo bbeerere mu public kuyonsa mwana, ng'awulira ekyokubeera maama kimuswaza. Bakyala bangi baafuna embuto mu ngeri gye baali tebaagala. Wali ogenze kuula binnyo kufuna ssente za musajja n'ofuna olubuto, n'otegeka obwongo bwo nti kampite mu period eno ey'olubuto, naye ng'obwongo tewabutegeera nti wennaamala okuzaala ngenda fuuka maama. Beba abawala boosanga nga baazaala omwana naye nga temumulabangako na mwana. There is no association between omwana gwe yazaala ne maama yakola ki eyamuzaala. It goes back to emotional readiness. Omukyala alina ofuna olubuto ba maama alina. So let us explore some of the things that we need to look at to see if we are emotionally ready to have this pregnancy. We are going to look at some of the questions that you're supposed to ask yourself, and if the answer, most of the answers are yes, then you are emotionally ready to be pregnant. And if most of the answers are no, then you may need to talk to your healthcare provider, or it may be an indicator that you're not emotionally ready for this pregnancy. Number one, we ask your attitude towards parenthood. Are you ready to be a mother? Are you ready to be a father?
Are you ready to be a parent? Are you ready to handle the challenges that come with parenthood? If your answer is yes, then we take it that you're emotionally ready to be a parent. If your answer is no, then we take it that maybe you're not ready to be a parent. Number two, we ask this question: do you have a strong support team around you that is going to help you deal with the ups and downs of this pregnancy? Which people do you have around you that are going to help you while pregnant? Are you going to stay with your husband? Are you going to stay with your parents? Do you have a strong support system? Because pregnancy is going to come with some challenges where you may need help in one way or the other. So do you have a strong team around you that is going to help you handle that? Do you have a pregnancy class or club of pregnant women that are ready to receive you once you become pregnant? If the answer is yes, then it could be another tick that you're ready to be pregnant. Number three is stress management skills. Do you have the ability to handle stress and depression and anxiety before even you become pregnant? We ask you, what do you normally do when you are annoyed? Do you become suicidal? Do you take a lot of alcohol? Do you smoke? Because by evaluating that, then we can assess if you are emotionally ready for the stress and the challenging situation that may arise due to pregnancy. Number four, open communication with your partner. Do you communicate openly with your partner? Is your partner aware that they're actually planning to become pregnant? Are they excited about this thing? Do they have a strong parenting cycle or a strong parenting system that you put in place that once we have this baby, this is how we are going to look after our baby? I'm going to look after the baby at this time, and my husband is going to help here. If I don't sleep at night, the husband is ready to jump in. Have you talked about that open communication about that? If the answer is yes, again, then we say that is another tick that she's ready to be pregnant. Number five, self-awareness. Are you aware of your body? Can you recognize that your body is not fine? Can you tell that I'm sick now? Because when you become pregnant, sometimes you're going to have morning sicknesses, you're going to have challenges. But can you tell that now my body is not fine, I need to seek medication or medical attention? Because a few diseases or a few health challenges may arise when you become pregnant. So we want to assess your body. We want to see if actually you're emotional, you're aware, you have self-awareness, you can tell that your body is not fine, because that helps in actually detecting any abnormality that may arise to you or the child when you're pregnant. Number six, we look at health coping mechanism. How do you deal with the stress? How do you deal with certain challenges that are going to arise? Number seven, we also ask a question on financial stability. Do you have financial stability? Are you able to look after the pregnancy that you want to get? Do you have money for antenatal packages? Are you ready to go to afford the minimum finances that may be required for you to have that baby, depending on where you're going to give birth from? What's your deliverance plan? What plan do you have? How do you intend to transport to move to these areas where you're going to seek healthcare services while you're pregnant? Where do you intend to give birth? What's their budget? What's their cost? Now, if we find that you've gone through all these questions and you have the right answers for them, then we assume you are emotionally ready. But if the answer is no to most of these things, then we also assume that you're not emotionally ready to either be pregnant or to be a parent. Like I said, many young girls are ready to be pregnant because they want to impress this boyfriend. They want to impress the money side. They want people to stop talking about her that she cannot, whatever. They want to take away that doubt of if they can have babies or not. But they are not ready for the consequences or the challenges that are going to come with the baby. They are not ready to breastfeed. They are not ready to be seen around carrying a child. Those are mothers you see, they give birth to a child, but you never see them around with their baby. So it is not a crime. Pregnancy should not be a crime, but rather it should be something that you're happy about. It should be something that you're prepared to have. And if in any way you feel you're not prepared to have the child,
seek medical advice, talk to your healthcare providers, talk to counselors, talk to your doctors about the issues, about the anxiety you have, about the questions you have. And trust me, when you have a yes to all the 8 questions that we've discussed, then your body is going to relax, and then at the right time you're going to have that baby. Do not have a baby that you're going to treat like a prisoner or a slave or something. No, every child deserves the right to be loved by his or her parents while they are pregnant and also immediately after delivery. Ebintu waliwo ebibuuzo bye tulina okwebuuza ng'ebibuuzo bigenda kutulaga oba tuli ready okufuna olubuto oba emotional and psychologically we are ready to be pregnant. Ng'ebibuuzo bino mulimu ebibuuzo nga bino. Number 1, attitude ye eryetya eri okubeera omuzadde oba weewulira otya okubeera omuzadde. Anse weebeera nti ogenda oli musanyufu okubeera omuzadde, weesunga okubeera omuzadde, you're excited, oyina essanyu, oyagala okubeera omuzadde, then tutandika okulowooza nti ono omukyala emotionally ready okufuna olubuto n'okubeera omuzadde. Again, nakusomesa negamba nti bawala bangi abeesanze mu mbeera nga baagala okufuna embuto olw'okuba baagala osanyusa omulenzi oba famire y'omwami naye nga tebali ready beera bazadde. Bawala boosanga tomulabanko ng'alina omwana, tolabanko kifaananyi kye ng'alina omwana amukweka bukwesi olw'okubanga yafuna olubuto olwalakiza lusanyusa abantu naye nga teyali ready kubeera lubuto. Ekyokubiri kyetubuuza ekibuuzo kyetugenda okubuuza oba kyoyinza okwebuuza gwandaba nti strong support method. Ninawo abantu abali awo abagenda okunyamba mu kaseera nga ndi lubuto. Bazadde bange we bali, maama wali, taata wali, omwami wali, oba abantu ab'enjawulo abali ready okunyamba ng'afunye olubuto. Ansa weebeera ng'eri yes ng'olina abantu abo, then tutandika okulowooza nti ali ready oba asaanidde okufuna olubuto olw'ensonga nti olubuto lulina challenges zigenda okuwa. Waliwo lw'ogenda okukeera ng'owulira tolina maanyi, waliwo lw'ogenda okukeera ng'owulira tolina by'otayagala kukola nga weetaagako omuntu okuyamba. Kati lw'obeera ng'oli wekka oli bwannamunigina tolina bantu bagenda kukuyamba, tulowooza nti oyinza okuba toli ready funa lubuto. Ng'oyinza okuba essaawa ezo owulira ng'olina amaanyi, naye ffe experience gye tulabyeko n'abantu be tulabyeko twesanga oba tuyinza okwesanga okulowooza nti omuntu ono tali lubuto. Ensonga ey'okusatu gye tugenda okubuuza oba ekibuuzo nti stress management skills ziri zitya? Bw'onyiiga bweyisa otya? Bw'onyiiga oyagala kwewa butwa, onywa mwenge, oyagala kwefumita, weeyisa otya? Kubanga tukimanyi nti olubuto lugenda kujja ne stress ez'enjawulo, so twetaaga tumanye stress coping mechanism yo, tukusomese tugambe nti olubuto luyinza okuwa okukyankalana oba ebizibu eby'enjawulo oba stress ez'enjawulo, naye ogenda zanganga otya? Buli we tukizuula nti oyina enteekateeka ennungi oba enneeyisa ennungi gye weeyisamu buli w'onyiiga, twongera okutikinga obox waffe n'ogamba nti kati kirabika ali ready okubeera olubuto. Bwe tukizuula nti toli, tukuwa amagezi n'okusomesa era ntugamba lindako oba yiga engeri gy'ogenda okwekakanya mu busungu, kubanga tukizuule nti abakyala ab'embuto banyiiganyiiga nnyo. Ensonga ey'okuna gye tugenda otunako ye open communication n'omwami wo. Oyina enkolagana ennungi n'omwami wo, mwogerezeganya bulungi, naye ali ready okubeera taata, kuba osobola okubeera ng'oli ready okubeera maama olw'ensonga zo, naye ng'ate omwami tali ready okubeera taata. Twagala nnyo okumanya oba waliwo enkolagana ye ennungi nti era ali ready okukuyambako ng'oli lubuto, saako ne wali nga waakazaala, nti omwana bw'anaakaaba nga weetaaga okuwummula, taata ali ready okukwatira ku mwana weebake oba okusitula omwana weebake, ali ready omusitula nga wakazaala oba okuwerekera ng'ogenza omugema n'ebintu ebyo. Buli wabaawo enkolagana n'okwogerezeganya okulungi, tukizuula nti then omukyalo tukitwala nti ali ready okubeera olubuto. Oba nga tewali nkolagana wakati wa mwami ono agenda okubeera taata n'omukyalo ono agenda okubeera maama, minde egisinga tuba advisinga either enkolagana bagiteekewo oba bagitereeze, oba si ekyo tugamba nti oyinza okuba toli ready kufuna lubuto. Ekintu ekyokutaano ye self awareness, otegeera omubiri gwo n'obulamu bwo. Osobola okwewulira nti kati ndi mulwadde, osobola okwewulira nti kati nina ekitagenze bulungi, osobola okwewulira nti kati ntandise okuteekako weight, nti oba obwonno bwe nina bwa lubuto. Abakyala bangi tebamanyi mibiri gyabwe, tayinza kukubulya bimusanyusa, atakubulya bikunyiiza, bali awo. Kati buli wobeera mu mbeera eyo oyinza obutasobola oba oyinza okuba nga tosobodde kwetegeeza oba kwewa maanyi
buli wonoobeera nga ofunyemu okukyankalana oba embeera etali nnungi ng'oli lubuto. So kyandibadde kirungi omukyala n'oba ng'otegeera omubiri gwo oba self awareness, kikuyambe nti wonoobeera olubuto buli wonoofuna ekitateredde mu mubiri gwo easily ogenda recognize. Ensonga endala gye tusobola okwogerako ye ya financial stability, nti tulina okutunulira ensonga y'ebyensimbi, okwebuuza ebibuuzo bino nti omukyala ono ayagala ofuna olubuto, are they financially stable n'omwami we? Bwe tugamba financial stability tetutegeeza nti omukyala alina okuba nga balina sente nnyingi naye balina sente zigenda okubayisa mu basics, ebintu ebiri basic. For example, omukyala alina sente zigenda okumutwala mu antinento, okunywa eddagala, balina sente zigenda okuyamba omukyala ono okuzaalira mu bifo we bandyagadde okuzaalira, balina capacity egenda okubayamba okwanganga ebizibu bayinza okusanga nga kapo. Buli we tunaafuna ansa nga ziri ntuufu nga beetegese bulungi, kubanga olubuto lugenda kujja n'ebintu ebimu, waliwo ogenda okwetaaga oluuso planninga kuzaala nga asindika ne bamulongoosa. So lwe tunaafuna ansa zino entuufu tugenda kwesanga nga tufunye okweteekateeka okulungi oba okusufu okumakinga sure nti omukyalo ono tafuna buzibu bwonna ng'ali lubuto. So tulina okwebuuza ebibuuzo ebyo. So wetufuna ansa zonna nga ntuufu awo no tukitwala nti omukyalo ono ali emotionally ready oba beeteefuteefu okufuna olubuto. Ansa bwe tuzisuula nga ansa ezisinga ziri nedda oba nno ku bibuuzo ebyo 7, tuyinza okuadvisinga couple nti yes, muyinza okuba mwagala funa mwana oba lubuto naye emotionally temugenda kubeera ready kulaba nga musobola okusustaininga olubuto luno lwe mwagala okufuna. Bawala bangi baagala okufuna embuto okusanyusa sayidi z'omwami, okugjawo ebigambo nti tazaala oba okakasa emikisa ze nti azaala, naye nga tebali ready coping up oba tebali ready kulaba nga bayimirira n'omwana oyo. So kimu okuba nga olina obusobozi olufuna olubuto era ng'osobola okufuna, kyakubiri okuba nga yo emotionally ready to handle ebintu okusomoza okugenda okujja n'olubuto, obanga osobola okubeera maama oba okubeera taata. Buli tunaakola okusalawo okutuufu tugenda kuzaala abaana mu budde obutuufu era abaana abatuukiridde. Nkwebaza okuba ng'olaba vidiyo eno paka essaawa zino, nkwebaza buli lunaku okusalawo okukeerera mu kumanya. Nina essuubi era nkulinamu amaanyi nti gye tunaakoma okwogera ku bintu bino gy'ogenda okoma okubitegeera, olwo nno osalewo okola okusalawo okutuufu eri omwana gw'ogenda ozaala, eri famire yo n'ebintu ebyenjawulo ebikwataganya obulamu bwo. Omulimu ogwange gwa kusomesa, nakutuusaako vidiyo eno buli lunaku. Omulimu ogwo gwa kugiwuliriza, nakusalawo ku ebyo tuba twogeddeko, biki by'ogenda okukola, biki by'ogenda okukyusaamu. Nkulinamu essuubi nti olina obusobozi era ffenna tusobola okukyusa health care system ye Uganda, okendeeza endwadde n'okwongera okulaba nga tetujooge oba tetulumbibwa birwadde bye tusobola kwewala. Mu ngeri enjawulo njagala okwebaza bannaffe abayimirira nange buli lunaku okulaba nga vidiyo zino zikolebwa. Abakyama International School nga bano no basangibwa e Muyenga, Kalungi Road, nga bano balina SCE curriculum, SCE oba Accelerated Christian Curriculum of Education, ye curriculum eya international schools naye nga eri ku musingi ogw'eddiini. Nti abazadde bonna abadde beeraliikirira nti abaana bajja basomesa ebisiyaga ebitakwatagana, eno system eri based on the Bible ate ng'eyikuwa that international articulation and touch. So abazadde bonna abali mu bitundu ebyenjawulo mutwala abaana ku kyamu. Abazadde nga muli wala temusobola kuvuga abaana buli lunaku, kyamu erina boarding section oba ekisulo. Twala omwana wo abe nga asula ennaku z'otasobola mukima, then omukima ebiseera by'otasobola kukola by'osobola okumukima. Mu ngeri y'emu bannaffe abamu mu closet nga bano baakuuka mu byokwambaza abaami nga basangibwa Makindye. Mugendeyo mbawagire, mugendeyo babayambeko abaami mu nnyambala yammwe bakola delivery wonna wooli. Kasoba kubira essimu n'obabuulira choice oba n'obagamba omukolo gw'ogendako, bajja kukubira WhatsApp bakulage engoye ze balina, then bakulage fashions ez'enjawulo obenga bakusuggestingira ate weerondereko, then bakudeliveringire. Then bannaffe aba Guardian
Angel Junior School nga tubasangibwa bakka Wakiso, abazadde b'omu Wakiso, Kakiri, Naddangira, Kikookiro, Bukalango, Bakka n'ebitundu ebirinaanyeewo tutwala abaana Guardian Angel Junior School babeere nga babangulwa, babeere nga bayiga ebintu ebyenjawulo, balina ebyemizannyo. Omuzadde yenna aliyo nga toyagala byakeera ku makya paakingira abaana basobola okukera ne bapaakingira omwana wo ne bamuwa ebyokulya ku ntegeeragana gukasobaga nti omwana wange alya amagi na kino na kino, bajja kumakinga sure babiwa omwana wo. So tutwala abaana basome. Obadde muwuliriza era omulabye omulungi ate na subscribing, nkusaba subscribing ate na likinga ate era otambuze video eno okutuuka ku bamaama oba abazadde bonna abasuubira ofuna omwana. Gye tunaakoma okuyiga ebintu bino gye tugenda okukomozaala abaana abakuze obulungi era abalamu obulungi. Nkwebaza era nkukkirizaamu, naye nga mukulu kyamagero bwagamba olina okubaako kyokola oluvannyuma lw'okulaba video eno. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Alina ekibuuzo kyonna ku topic eno nkusaba okiteeke mu comment section. Seri gye tuliko eyitibwa My Pregnancy Journey from Conception to Delivery, era ng'egenda kulwaninga buli lunaku olw'Emmande paka olunaku olwokuna. Ate olwokutaano tuba ne topic zaffe ze tuyita emerging diseases, wetutunuulira ku ndwadde ez'enjawulo okusinziira nga emubuuza ku comment section. Mbaagaliza bimusinga okwenyagaliza. Mukama Katonda abankuumire. Have a blessed Tuesday.